Banange, amadachi kanto noka tubabuze ko tumale tugende. Ze chagulanyi sentamo abamu mamanyika Bobi Wine. Omo muganda pe patiko mugyuka mamomani. Ono mana mwe bamwita Kayemba Solo. Joffrey. Ono bamwita Dr. Hilda Mani Chiyaga. Ono musaje myufu bamwita Eddie Mutwe. Kakati ono mutabani wange bamwita Kampala. Banange olwaleero tuze giweze emyaka 23 bukyanga basuda tuvaako. Ono musajja yali wanjawulo nnyo. Kyanaku nti ebiseera bye yabeerangawo abadongo twali tetunnabalibwamu nnyo magezi era nga bwe kiyimbako nti gye buvuddeko nga n'abayimbi tuvumwa tulangira obwavu n'obugwenyufu. Naye Basude yali musajja w'amaanyi nnyo. Nze kamakwogera oba oliawo singa Basude teyaliwo oba singa teyazaalibwa nange nandibadde sirowooza nga bwe ndowooza. Kino kibagambye nammwe kibazeemu naddala mu abaana abato abali wano ku bubondo. Tebwetunuulira ng'olw'okuba oli mukasaati akayirifu olw'okuba tolina ngatto ne weenyooma ku kino ekyalo kwe mutambulira kwe mulinya n'ebigere kuliko omusajja eyazaalibwa kuno n'akulira kuno n'akwata ku bulamu bw'abaana abaali bazaalibwa nze nali ewaffe Gomba naye Basude najja n'akwatako ng'ayita mu nnyimba ze. Kakati nammwe temwenyooma kubanze Basude yakyusa obulamu bwange ate nammwe musobola okukyusa obulamu bw'abantu bangi nnyo. Mwekkiririzeemu mwabalina omukisa okusoma musome muwulirize abazadde bammwe muwulirize abakulu n'okusingira ddala mulina omukisa okuwuliza ennyimba za Basude muziwulirize. Naffe ababagamba bwegezaako okubbulula eddoboozi lye kuba kati alina kwogera ng'ayitamu ffe abalamu abaliwo ngera naffe bwe tulyogera nga tuyitamu abo abalamu abalibeerawo. Mutuwulirize naffe kyetugezaako okulwanirira tugezaako okukyusa bulamu bwaffe. Y'ensonga lwaki kati ne poliisi bwe nsanga nga njogera nammwe baagala kunsiba kuba ebigambo bye mbagamba bibagula obwongo nammwe ne mumanya ne mwekkiririzaamu. Mugende maaso nga mwagala ensi yammwe, mugende maaso nga mwagala enkyukakyuka, mugende maaso nga muwagira abo abalwanirira eddembe naddala abalwanirira mmwe. Tugezaako okukyusa nsi yaffe, tugezaako okukyusa mbeera ate nga tukakasa nti tugenda gikyusa. So ne bw'obeera oli eno mu kyalo tewenyooma, temwenyooma baganda bange, mwekkiririzeemu. Mukikirize nti kisoboka, mukitegeze bannange. Ate mugende maaso nga mubeereramu maama wa Basude ne famire ya Basude kuba yatuwa ekirabo ekitayenkanika. Mugende maaso nga mwagala oyo maama nammwe kennyini mugende maaso nga mwagalana. Mwe balenyo tuwuliriza tugenda genda mangu kuba tumanyi tujja kuba twakavaawo ate abasirikale bajje bagambe abadde ayagala ki wano. Naye ate mujjukire nti muli kwammwe era mwebeereremu ebisigadde mujja kuba mwebuulira ku rediyo. Mwe balenyo bannaffe mutuwuliriza ebisigadde mujja bibuuza ono muganda waffe Kayemba ababeeramu eno nnyo ate mumuwagire mumbeereremu ekiseera nga kituuse mumulabiranga ddala. Ate naffe 2021 mwe munaatuuka ekyokola mukimanyi si bwe guli mwebalire ddala Mukama abatuwera omukisa.